the Lord. Amen. That's good. So I want to take this opportunity once again to welcome Pastor Namutebi. Musumba Imelda Namutebi yasose kusabira abasirikale ba police ebusiya n'oluvannyuma n'ababuulira enjiri. Father, visit them in a special way. Bless them. Fight for them. Make them stronger for the glory of God's name. In Jesus' name. Amen. Amen. Namutebi abakuumaddembe yabajjukizanga bwe kiteetaagisa mmundu na miggo okuleeta emirembe mu ggwanga. They imprison them and they go back to them. After imprisonment, they can go back and do all sorts of things. But yet, when the Lord comes into the hearts of the people, teyakomyawo, Namutebi yatuusiddwako n'abasibe gye baggalirwa era nabo n'abasabira. Era wano waliwo n'abasazeewo okulokoka. Ndokose.